tali lifestyle kwa tusinzi ili ancha ine president Calvin Rich Kayanja uleta sebo ndivu lonji mkama okay. Wangi obulamu yeseo Calvin okusinzi la kumbeda yaba deo wali yoli omwana omugenzi Olivia chine chuncha kanze nyabana abana basinga be kanze batide chizio scenarios and receives the messages nga abili kusimu yange umanyi na abana banko takitinga nyo nga bangamba ndi ekisoka banji abarabu babalemedde kyekisoka kya byonna nti oli contract yeweddeko ayagala kudda bamuganyo kola ki okudda abalabu abarabu agala ba return ticket omuku bana yangame nti nzikirizo kwata return ticket nzire Kampala then ntuke Kampala adempu yagala kudda ebweru nzire nga sigenda kudda makaka return ticket njikube enjawulo kina abakitya tandikirawo kati kansokere ku wa return ticket yes return ticket eyo of course bwaba jikuwadde sobola okusalawo n'otaddayo bw'obanga kye kiri mu ndowooza zo naye kati bw'otunuulira ensi eyo nga Jordan ng'ensi Oman ne bw'onaaba ne return ticket okuleka ng'okukuse ku kisaawe entebe tebagenda kukkiriza kuyitawo gavumenti ya Uganda yaggalawo ensi ezo nga ne bw'oba ne ticket oba wagendayo okwo tosobola kuyitawo bw'oba oyise makubo matuufu ate era sijjaggamba nti tebagendayo kuba okukusibwa kowe kuri na yama kuba matufu toja gina abana esawa zino docha libana bagenda Jordan na Oman techa libana bagenda Jordan techa libana bagenda Oman zezensi biri ezikya sinzo kubera mu bana Uganda era awava ibizibu ebingi kati mbuzamu onya chimbuza ali Saudi Arabia yangamenti bakama abe bagala bacha mulemiso okudda bagala mu return ticket agama tyagala kudda makago ni yandi agada de Saudi Arabia wobula abuza anti bana bwakirize return ticket yeyo ajikube enjaula de mu makamalala atamkwate okisawe anti katira bayo ero li wakuwera return ticket ekitegeza ne visa ya dikoze eki ajirinyu winze koz togenda kuista ku kisawe nga visa yo si teri renewed okitegeera nga sitebakonye mu visa okyulira bulungi ekitegeeza gwe kobala konna bw'ogamba nti boss wa kuwa return ticket oddeyo makamala ekyo tekisoboka tebasobola kuwa visa bbiri mulundi gumu boss wa ino kansolinga oli akole ki kuba contract yo bweba eweddeko ne visa ye ekoze ki eweddeko kati gwe bw'ogamba boss wa nti ngenda kudda agenda kudda yateekemu sente endala acho sente ezo ziba nyingi bateekamu miliyoni nya ku ssatu ezawano nga tuwogeredde mu zawano okukolera tokukolera city tan ticket okukolera visa eteekateeka z'okuddayo visa okubeera mu nsi eyo yes. Okyola bulungi kati gwe bw'ogamba nti ngenda kudda n'okakasa mu kamount ngenda kudda nga contract ye weddeko addayo ministry of labor n'akukolera visa ki endala n'akwongera obutuuze mu nsi eyo kati bw'ogamba nti todda n'ogende waka okitegeera bulungi bw'ogende waka bw'oti toyina ngeri gy'oyinza kudda genda wa saponsa mulala okyalina saponsa ono toyinza kubeera mu visa bbiri kati effect ekirimu nti kasokyo kikola emikisa gy'okudda Saudi oba gikomeza anti kati ajja genda atera ku reporting bakuwenje pake Kampala nti ensonga bosi wo bw'aba akoledde return ticket okudda Uganda ekitegeeza abakoledde ne visa toyina ngeri bw'oyinza kulimba n'ogamba nti kangende ne return ticket ye bwe n'aba njagala nja kudda mu nsi eno gye nvuddemu of course boss wabu anayagala ku apply ingira oba company yonajo yagala okuyitamu egende ku apply ingire visa ebweru mu nsi eyo yemu bajja baga manti ona ino muntu gwakola ki gwaino kolera akyali mu system yo na ina boss wa ina saponsa tegeza ministry tesobola kuishulinga visa meka biri kati obuzibu obuvudde nti abaana basinga balaja nabagamba nti abawalabu waganya okubakola ki okubata abaana bwe basaba nti twagala kudda wakati babata complain eyo tetandise kati naddala nga bw'olabe Jordan Oman ekintu ekyo kyatandika olunaku government ya Uganda lwe yasalawo n'egamba nti bana Uganda tebakyaddawa Jordan oba Oman abawalabu ne bakitegeera nti bano government yabwe yabagamba tebadde eno naffe chigeza government teinachi techa twesiga jukira nti abantu tebakyagenda yo e Jordan bana Uganda tebagenda yo mu Oman yes. Tebabakiriza kudda yo kati omwalabu na amanya nti omuntu ono bwe muta sigenda kudda mfuna sigenda mudda mmufuna ate uli kyali changu nti omuntu nga agenda nakola ki kati abawalabu bakwata obwongo bwa abana na mugamba nti kati ngenda kugulira tiketi odeye waka
Ushitegea soko linio wingi. Linio winga ngenda kugulia ticket yode wakola weku bantu bo okomeo. Na umana na aloza ndikale kastaa genda kugulia ticket. Naga kangende buentuka yosida. Kumbe ya mazo kutegaka kodioke. Akasoka kulinio wingi sizemi ya keji. Katibu omala okusaininga. Waita webangali ya gama nchodayo wediti. Ngaleta chiri. Yowamwe tebacha kiliza bantu kuda. Juki lorede mateka wasaininga. Ne mugenda no kirizo kole miyake ebiri. Police te ina chilala che ulidizo kule kecho. Ebe kumaze, baba mazo kumaze. Yolu waba kumaze. So, omuntu yena, zenjagalo imirile kumazima. Kubagi kagendo kufula we dembe. Boss wone wechibachi mumenya chiche mugendi sigenda kuda. Anti bagamba, inti wabasaja wa inemi time mibi. Kasoka sigenda kuda. Baizo kule kirambini yevyono olifye vya genze. Nebu ota chogera direct ndi sigenda kuda. Kula buoti. Mugambe. Famile yangeri. Bungamba nkome onti nkolachi. Tuine bintu mingi betu gendo tele zane famile yangi. Okay. Kangenenda be kubana bangi. Bwinatu ukanembala bako. Nendaba nembela nga nkubido mpele zaachi. Return tiketi. Kati then bata ndiko kweyo geze chibozi bozi chino. Genda kudo bato genda kuda. Nga wabula ye miezi. Baku senda sende banga liwe litu kosa iningechi. Contracti. Kati nawe cho inokola. Kuleta chibozi bozi. Kanebu ze kufamile yangi. Okay Calvin. Sibula abantu bafe. Briefly kunsonga jetu ba deke ya return tickets. Ya return tickets. Echoku sibila yu baganda bafe. Baba sibila yonyo. Wabula mbakubiliza. Tokiliza kubanja muwalabu. Miezi jisuke satu. Nechi sibiza ya abana balalobutada. Kukubanti ubanje miezi minji. Omuntu yo na ye muntu. Sente na ya zagala nga bozagala. Bozi mule kere nyingi zimo kema. Aja kuroza no kukole chichamu. Okay. Uchulia burunji. So mbakubiliza kasente, kemukola, kemuweleza. Okay. Mulagobu vunanyi zibwe kanti muinabe mukola chi? Bemubye mukola. Zine mebera au kutandika kufuka chike meri bosi wo. Mbagala nyo, mbagaliza mirembe, munywere kumiri mumukole, atera, mwisabire. Okay, tuliku lifestyle mbenebulu nyumera wa.